yebalema nyina bakanya media nga bulijjo ngayinza atuuse ensonga ezigenda emaaso mu ggwanga obutabanguko obwabaddewo oluvannyuma lw'okukwata presidential candidate Bobi Wine Ssentamu Kyagulanyi bye tugenda okwogeramuko katono dakiika ntono nnyo olunaku olwaleero njagala omuntu otekeyo ennyo ebirowoozo byo obeereko nekyoyiga naawe alindiridde okunvuma mbadde nsaba osooka owuliriza evidiyo oluvannyuma okuvuma kwekusiba kusembayo naawe ojja kubaamu by'owulira mukulu Kyagulanyi nga bakamukwata obutabanguko bwaliwo mu Uganda nga bungi nnyo omulimu abantu okufa abantu abamu bali mu malwaliro kale ekyo nno nkivumirira nga nze kubanga twetaaga Uganda eyawamu ey'abantu nga tuli balamu ne bagamba omuntu alina kufa ebintu ebituufu wabula si kufa bintu bitalina makulu ebyo okwereetera okufa nga ggwe omuntu era nvumirira n'okuvumirira poliisi nti ekyo kye yakoze eky'okwasa omukono ogw'ekyuma ogw'amaanyi amaanyi agasukkiridde ennyo nanze nkivumirira kubanga amaanyi gaasusse nga ne waba bakugambye nti nno kale kuba ku nnyama naawe lowoozaamu kubanga ggwe gubagambye naawe olina omutima ogugwo olina n'obwongo olowoozeemu gunyala okukuba ye si muntu enkuba nyingi nnyo gy'osobola okukubamu omuntu n'omukangavvula oluusi n'omulumya naye nga tomusse kale nga kye ŋŋamba nti n'omuntu muweeyo chansi ey'okubiri waakiri mukuba okugulu bw'oba olaba ng'alina kyakola ekyamaanyi nga kyetagisa ssasi ng'owulira oyagala fulumyayo ku ssasi waakiri mukuba okugulu omanye nti omukubi okugulu atudde nnyo ajja kulowoozaamu ebbanga ly'anaamala ku kitanda ajja kulowoozaamu nti kyali akola si kirungi kale waliwo abantu oluusi mwakakiddwa ne mukuba abantu abamu ng'olaba omuntu oba akuba owa poliisi oba omuntu agenda kumalawo ng'ono ababadde bagoba emmotoka bajooke oyinza okukakibwa n'ogamba kale oyo kamutte naye ng'era akubye ku muweeyo chansi akubye okugulu era oba osigala osinga ne wabaawo na bano abantu be basenga oluusi babadde kale tebabiriimu nga vidiyo gye nalabye ey'omukazi ababadde bawoggana nti pipapa abantu b'abakazi ababadde bawoggana nga bawogganira emmotoka eyitawo nti people power kale ekyo nakyo tekyali kituufu okubakubamu amasasi ng'omanyi nti ngenda kukuba muntu dayirekiti olw'okuba awogganye ekyo tekirina makulu okuwogganya waakiri okuba ate ali mu luguudo atemyetemye oluguudo bakubyemu ebipiira naye ng'oyo omuntu nze ku lwange nkivumirira si kituufu mukubanga oyo era siri musanyufu era ndi ntuusa okusaasira kwange eri ab'enganda bonna abaafiiriddwa abantu omuntu muwe second chance bbanga ly'anaamala ku kitanda ng'omukubi waakiri okugulu ajja kuvaayo alokose ng'oba yeerowoozezza nti ekintu kye yali akola si kituufu ku sayidi endala era si kituufu nnyo eri abawagizi abaasazeewo balage okwekalakaasa okw'engeri engeri abantu abamu tebaawula demonstration eyo ne rioting egyo mwabadde mukola si demonstration mwabadde mu riots njagala otunuulire vidiyo y'abannayuganda babadde netherland otunuulire vidiyo y'abannayuganda bali england oba n'abali south africa nti babadde beekalakaasa mu mirembe mufune ebipande muwandiikeeko mutambule nga muyimba ennyimba oba nga mwogera ebigambo ebyo byemutali bumativu kweko okwekalakaasa okutuufu demonstration okulaga obutali mumativu naye ekyo kye mwabadde mukola ekyokwokya emipiira ekyokukuba abantu nga mwagala okukuba abantu mwagala okubba abantu ekyo kyabadde poliisi chansi ey'okwewozaako nti twabadde tetukuba beekalakaasa twabadde tukuba babbi twabadde tukuba batemu gwe owadde poliisi ekyokwewozaako kubanga kintu kyemwabadde mukola si kituufu gwe n'ogamba nti kweyambula omukazi olw'okuba wagera NRM mukazi nakazadde w'eggwanga era gwe n'ojja n'ogamba nti nno kw'otandika okuyimiriza takisi obbe buli muntu avaamu obakube ng'obbe ensawo zaabwe ng'okwate emmotoka olw'okuba ya NRM ogikubeekuba ogimalewo
bannange Uganda ekyuse ebintu ebyo byonna byemukola kyofuula babantu baalakutta abasinga oli nakwata polisi ya Uganda n'agamba nti kanjasi kanjooke omuntu abawaga ebintu ebyo asinga okuwaga abantu ebintu ebyo bamuyita lumboye kubanga yeyakola vidiyo egamba nti omunyarwanda mulabe kuba ebizimbe byaba NRM mubyoke petrol station muzooke emmotoka za NRM muzikube abantu ba NRM bawagira NRM kuba mutte naye ngaomuntu akubuulira ebintu ebyo tali mu Uganda omuntu akugamba kikola ebintu ebyo tali mu Uganda essaawa ya leero mwekalakasiza bubweni baamutadde waliwo abakyaliyo mu kkomera abaamannya nga baseegiri nnye bannabiira abeera abo era bagenda kubatta naye ate waliyo naawe yabadde yeekalakaasa atamanyikiddwa ng'osuubira gwe bagenda kukota era osuubira waliwo agenda okuddamu okuwanika ekipande oba okuteeka ku Facebook nti free gundi aveeyo mu kkomera ekitegeeza nti gwogenda kukafiiramu wekka oyo lumbuja abawaga alina ebigendererwa bye ng'omuntu nti ye engeri gy'ayogedde ku gavumenti ebitali bituufu ebirungi n'ebibi ebibi ebyereere ng'avuma buli kimu afuma direct talina gwatya tasobola kudda mu Uganda essaawa ya leero mu butasobola kudda mu Uganda ekitegeeza nti nno alina okudda mu Uganda nga Museveni amaze ovaako mukozi bonna bonna byeyavuma nga tikuli n'ogwo nga bamavuddeko banga bafudde kati y'ensonga lwaki akulyetingawo embeera eyo nti mwekalakaasi bali basobole okuvaako yaakomewo kitegeeza nti yagenda okufunamu gwe gwe baakutte njagala ombuulira omuntu gwe baakutte wenna wenna ng'oli mu kkomera nagamba enjagala owuliriza vidiyo eno ogenda okuvuma nga nawe osoose kubiwulira omuntu gwe baakutte mbuulirayo omu nti lumbuye yakoze enteekateeka oba fundraising ku peegi ye ng'ali mu kwagala kununula abantu be baakutte kubanga yabalagidde nti mukole bino yabawaze era njagala ongambe nti abantu abaafudde lumbuye ayina enteekateeka zonna ziyakoze ez'okwongerayo okusomesa abaana baabwe okulabirira bakyala baabwe oba emmere yabadde mu lumbe ng'egulibwa oba oyo abawaga ayina kyeyakozeewo mu kuyamba nti gw'ofa gw'otuuka n'ogenda mu kkomera naye nga yabadde akuwaga ye takuyambyeko kujjayo mu kkomera n'emmotoka gy'ogamba nti yokya kamera zisusse bannange mu Uganda kamera mweziri waliwo emmotoka eyali etikula ebipiira eyo nali nakirabirawo nti balina ogikwata kubanga kamera agamba emmotoka ebadde eriko ettundubaali bweriti yeeriwa nti yiino ne bagiraba ng'ate teriiko ttundubaali kitegeeza nti waliwo etikudde bajja ne banoonyereza mu kitundu baba balina ogifuna ne bafuna emmotoka ne banoonyereza baani abakikozi kiyinza n'okwekanga nani yabadde avuga emmotoka eyo si nannyiniyo nga driver bu driver olaba oteeka emmotoka y'omuntu mu buzibu emmotoka y'omugagga mbuzi ng'oluusi kitabiri na mweri ogenda kwokya petrol station bwe bakukwata ng'aba bayokyeza polisi y'e Katwe owulira essanyu ng'obyokya era obeera waakuwaga ng'obikola naye bw'okikola omusango gudda eri gwe ng'omuntu gwe njagala okubeemu akafaananyi ng'okuta petrol station n'ogikumako omuliro bwe bakunyweza bwe bati oyinza okuva mu kkomera essaawa zino ogamba nti Museveni mubi nnyo obwavu bungi nnyo oli ku mmotoka y'omuntu oli mugikuba ogimugikuba kamera zikukwata zikulaba oba ogenda kuba wakabi nnyo nga tebakutte naye bwe bakukwata ne bakukwatako mu ngalo zaabwe ttaano polisi nayekuteeka mu kkomera ng'olina emmotoka giwamenyemenye giwakubye ya miliyoni nga asatu okimanyi nti ate oba ogenda kuleetera abazadde b'obizibu ate kutunda kibanja basobole okununula emmotoka eyo yeeyo sitwago gy'oba oyagala ebintu bino ebyotuwaga nedda nga tukyali mu ssomero ng'abantu batuwaga ng'omusomesa agenda najja n'agamba nti galamira olw'okuba olina akawala kewakwanyi n'ogamba nze sisobola kukuwa n'abaana ne bakuwaga naye omusomesa bw'amala ogaana okukuba omusomesa n'akutuma omuzadde ne bakosa sipeti genda ewaka wiikisi bbiri niwe oba okomawo wano komawo n'omuzaddewo oba ofuusa omu womanya nti kyoto kyenakola si kirungi okikunyega n'olaba nti abaali bakuwaga baali tebalina mainga bonaagamba ti nno ng'abavubuka ab'ekinyumu nemugamba nti mulina abakazi mwagala abakazi newana n'okwewana nti leero nebase ku bakazi mukaaga simi leero nebase ku babiri simenye n'abakazi kkumi nti mwesobola okukola ebintu ebyo ng'abantu nga muli wamu naye oluvannyuma wofuna obulwadde ate bukwata omu bwebukukwata omu n'otandika okukitegeera nti ng'olwofuusa ate wekka bali banobutebenda babufuna abalala
wotegera nti kirabika tekyali kirungi kubanga noogamba nti siriimu nti awona siriimu awona naye ate otandika okumira eddagala erya buli lunaku omanya nti neera siriimu si mulungi eddagala erya buli lunaku ero kati ekintu kyemukolera wamu ng'ekinyuma eri nti kati mwekalakaasa gwe kasaba kukwata poliisi nekukwatako obulungi bweti kati ng'ono yabadde ateeka ebipiira mu kkubo oba ono yakubye emmotoka oba abayokyeza poliisi yekatu oba yokyeza petrol station wekasa poliisi ekkwata ne bakolaga ku kamera ddala obujulizi nga buli nti poliisi ekutte awo otandika okukifiiringa kubanga naye yabadde akuwaga tali mu ggwanga abavubuka tebali mu ggwanga niba waga gwe ali mu ground oluusi ofiirwe n'obulamu bwo kituufu osobola okubanga oyagala enkyukakyuka ng'era Museveni omuntu akwetamiddwa naye demonstratinga tokola riots you demonstrate laga obutali bumativu olwosaza okwekalakaasa kale wekalakaasa naye baleme kukwata naye bakwata kiba kirala nnyo nze nina ekintu ekyanzijja mu byokwekalakaasa ekyo nateeka mu mutima gwange nateekamu enjogera egamba nti amawulire saagala nnyo gasome ku nze njagala nze mba nsoma amawulire ku balala ekyo kintu kyanyamba okuva mu ebyo ebyokwekalakaasa kati amawulire gasoma ti mu uganda mwafudde abantu 37 naye nga yeggwaomu kwabo lwaki yeggwaomu asomebwako amawulire amabi nti abali emulaga abali ku byuma abakutuseeka amagulu abali mu bujjanjabi balyana lwaki naawe obalirwamu abo nze njagala nnyo nsome amawulire naye nga tebagasoma ku nze tegali ku nze ekyo kyanyamba nze okubivaamu ebyo ebyokwekalakaasa ekintu kino siggwafunamu gwe yekalakaasa siggwafunamu bannabyabufuzi batukozesa be bafunamu Museveni afuna mukyabaddewo Bobi Wine afuna mukyabaddewo nti waliwo omuntu atayagala kuwulira ku ssasi nga bwelivuga oyo agamba kampeni Museveni yajja okukuuma emirembe saagala kudda ku ebyo byaliwo ng'omuntu ebyamasasi yabyetamwa dda akitegeeza Museveni yafunyemu Bobi Wine yafunyemu nti waliwo omuntu agamba nti ye musajja wattu bamubonyaabonya n'amuwa olwekyo bamubonyaabonya bamusiba kati buyo bali mukuba abantu oyo n'agamba kampe Bobi Wine olw'ensonga bamubonyaabonya kitegeeza nti Bobi Wine yafunamu Museveni yafunamu gwe yeekalakaasa tofunamu gwe yeekalakaasa ojja kufa ojja kugenda mu ddwaliro naye nga gwe tofunyeemu yirumbuye ayagala mugyeko gavumenti asobole okudda kitegeeza mulwanirira ye ate nga yabakomandinga ate nga yetali ku gulawundi Museveni woba wawulidde sipiiki ye gye yawadde obabadde wa obaka ayina gye yabadde obakalamojja yagambye nti agenda kukwata kukola kwabo bonna bonna abakuba abantu nti oba oyambadde t-shirt ya NRM otuuka okubanga t-shirt ogitya niwe ebengeri awo yokka oyo omusajja bw'ayogera ekigambo bwatyo nga yalekawo famiry ye n'agenda mu nsiko n'amala emyaka mukaaga nga tamanyi oba naawona oba taawona n'alekawo mukazi we n'alekawo famiry ye n'agamba nze ngenze mu nsiko nga titalina na mmundu ziwera ayina 27 tamanyi oba naawangula oba taawangule bazadde baabaleseewo tamanyi oba balese mumatigga oba tabalese mumatigga abaana be naalesa oli agenze mu nsiko okulwana oyo omuntu olina omwegendereza ennyo aye takyawangala nanyo ayinayo ekisanja kimu kyokka kyokka naye gwe oli mu struggle oli mukwekalakaasa oba okubba abantu bakuba essasi obufe ate kibi nnyo okwekalakaasa nga n'otatuukiriza kikyobwadde oyagala nti nekalakaasa Museveni aveeko ate n'atavaako ekyo kibi nnyo oluusi ofiiriddwamu obulamu bwo oluusi ozza emabega ebyenfuna byo bizza emabega kubanga ogenze mukomera emyaka 3 abaana bo babonyeebonye atogenda okulira ate Museveni akyafuga ofudde tujjukira emibiri gyegifa emyo gisigala gikyategeera bulungi nnyo ogenda okulabanga n'omuzimu gwo gulaba nti na omuntu gwe wali oyagala agende yakyafuga teri kirumanga ekyo kale tulina okwegendereza ate n'ekirala kati Bobi Wine tayinza kugamba nti nno Bobi Wine alina okwogera ekigambo kimu nti nvumirira abakoze ebikolwa ebyo yekyalina okwogera yeggyeko omusango naye bw'atakyogera bajja kusigala bagamba nti oluusi yabatuma
olw'ensonga mu Kampala mulimu abantu abatalina mirimu abavubuka bakifensi abalindirira okwekalakasa kutuuke bakwatiremu bafune chance esobola okubba abantu olaba babba abantu mu matakisi misana ttuku ne bakuba omuntu eŋŋoomi n'amugyako essimu misana ttuku kati ekitegeeza okwekalakasa ekutuuka aba afuniddemu chance ey'okubba nga byabadde abba bulijjo n'afuniramu chance ey'okubba ekitegeeza nti abo tebayinza kuggwayo omulimu gwabwe gwene kugamba nti nze mbivumirira bannange mba mwekalakasa temukola bwe muti ne bwe muti mwekalakasa bwe muti yaba yeggyeko omusango naye ate naye asirise naye ng'ate abantu b'abantu bagenda kufa abalala abatalina musango kyekinnuma nti mulimu oli ava waka n'agamba nze ŋŋenze kwekalakasa ŋŋenze kwokya bipiira oyo ye aba amanyi ne mulimu ono atabiriimu oluusi atambula okuddayo waka essasi ne limukwata oyo nze ŋŋanze yannuma era sikkiriziganya naye so otuba tuwekalakasa soko olowoozeemu gwe ofuniramu wagenda okwekalakasa bana babufuzi tebatwemazaamu bebafuna mu bintu bino gweosigala tofunamu wabula kufiirwa bulamu obwo ogenda mukomera osigala oli bwannamunigina teri agenda kujjayo kati saa zino sinabakuwulira agamba banaye muta abaana baffe teri amanyi namuwendo gw'abantu bali mu kukomera teri agumanyi gwe teri akumanyi ye gwe babadde baagala aveeyavuddeyo ne basigiri nye bannabiira baagala bakime banubyanuli era bajja kuvaayo kubanga bamanyikiddwa neggwe teri akumanyi so bigendemu ng'okimanyi ekinaddirira abapoliisi nakugamba entegeera yabwe nayo ntono oluusi ajja nekawalagikwe kali ku mutwe oluusi yeetamwatamu adda naye oluusi naye tayagala Museveni agamba nyina okkuba abantu baffe beekalakaase beegugunge naye nga mubaagala mukwegugunga oku ayagala akubeyo omuntu afe lwaki gwe gwabaakuba ati essawo yakakati kamera zafuuse kamera amasimu buli muntu yafuuse munnamawulire nti buli ekibeerawo kyokola ekyekikolobero bakulaba wabeera wakikutte olaba wakissa ku social media poliisi neefuna weetandikira okunoonyereza kenya media ndi ku Facebook kenya media ne ku YouTube, subscribe, share, Kenya Media.